Akwana ko tumusta ngore okeyo. Eto kacho. Akwana ko tumusta. Ama tulisa gai. Wotu wotu. Atta, mukata mukata kwa. Muwa da baka kuma baki ke hapa da muwa baki. Ko tuma lilo kuje mun tuare. No tule bisa mura bisa kwa. Ebyafudde Jakana omuganzi mu ggwanga
nebweruwe gwanga kogera mazima oboli awa mazima agate gega mwaga amulete dabalabe oboli awa mazima ate gega amulete dokufa Allah subhanahu wa ta'ala tugamba nti kullu nafsin da'ikatul maut buli muntu yenna wakomba kumpeke ya kufa nabo bemuwuliranga baagaliza jjakano kufa abamutu abawulira nti kale senga yafiirane mu accident inna lillahi wa inna ilahi rajiun nenze nebaza jjakano okwogera amazima era fe abasigaddeyo nga tuli balamu tugenda batulula mukamwa tubabuulira amazima tugenda batulula mukamwa tubabuulira amazima oba gakaawa oba tegakola ki tegakaawa taata jjakano afudde nefe tusigadde wetuli era tugenda kubeera nga twogera amazima bakungubazi banange nze Kirumira Hassan Lukalide omubaka akiikirira katika musawadi mu palamenti nga ndi wa kibiina ekya National Unity Platform era pulezidenti waffe Kyagulanyi Ssentamu Robert Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh yenze Ssekabira Dennis mbaka wa parliament wakati kamu north ndi wa National Unity Platform president wange Robert Kyagulanyi Ssentamu njagala okutuusa obubaka bwange ate n'obwa mukadde wange mwami Ssekasi eri mukulu munne Haji Abdul Nabduli ng'omwana nina ebigambo bingi n'okumanya kungi eri mwana munnanga atuvudde ku maaso enkya y'olwaleero kubanga Haji Nabduli mwami Komu Ignatius ne muzeyi Ssekasi bwe baavanga mu nyumba emu okugenda mu nyumba endala olaba bulabi ng'omu ayingira mu kisenge kya munne nga tamaze na kukonkona kyekiraga oluganda olw'amaanyi oluliwo era ng'omuntu nange nina okunyolwa ebigambo byange mutuluba ebyo bigenda kubeera bitono kubanga nina okulumwa ng'omwana okuvibwako omuntu gwe nenkanya emyaka n'ebirowoozo na buli kimu naye bwe mbadde ku maviivi wano nga nze okusaasira taata Haji angambye ekintu kimu nti mutabani kuno okusoomoozebwa kw'amaanyi bigambo ebyo manya nja kubiddamu kubanga agambye nti yabadde amanyi nti baakwata akati aba generationi yaabwe bakatukwasiza fe aba generationi eno akati tukatwale mu maaso naye naŋŋamba nti muganda wo ate akati akanzirizza kitegeeza ebintu biri kifuula nnenge kyendabye mu maaso ga Haji kibadde kiri nti akati bakanzirizza mu myaka gino ninda kukakola ntya ebirowoozo byonna Haji bye yayina n'amaanyi ge yabiteekayo okulwanirira eggwanga lino eggwanga lifune obukulembeze obulungi eggwanga lifune services ennungi eggwanga lireme kwawukana yawukana mu ngeri za byabufuzi mu ngeri z'abayamiwo byamawanga n'obuweereza obulungi butuuke eri abantu muganda wange avudde ku maaso gaffe abadde ayogera ebigambo byangu nnyo abantu babeere n'amalagala mu malwaliro abantu babeere n'amasomero abantu bafune emirimu mu nfuna ey'ekyenkanyi waleme kubeerawo okusosolegana mu mawanga n'ebirala ng'ebyo mukadde wange katikkiro yawummula atugambye nti ensonga ezo bagenda kulaba engeri gye bazikwasaganya bazoogereko nina okukkiriza nti ensonga zimaze okufiiramu owa generationi yaffe ensonga zimaze okugula obulamu bwaki bw'omuntu kyakusalibwa kw'amaanyi nnyo naye nina okukkiriza kikumu waliwo abantu abalina omutima ng'ogwange ng'emitima gyammwe migumu ng'ogwange njagala kubasuubiza mwami Jjakana Nabduli abadde n'essuubi ery'okulaba gavumenti empya ey'obwenkanya eweereza bannayuganda tubasuubiza nti ekyo tugenda kukikola tetugenda kukitiyirira ebimu ku bigambo ebyasinga okuwulikika ennyo ebya mwami Jjakana ng'omusajja gyenotumwire akamala okufa yayogera amazima agaali ku mutima gwe ye mundowooza n'atugamba nti kuno kubadde kwogereza waliwo akasiki akajja waliwo n'embaga ebigambo ebyo bizeemu bwe muba mulowooza twali tusangamu busaazi mugeze mumu ebiseebise wano abantu mulabe dansi abantu gwe batema kubanga okunyigirizibwa mu mitima gy'abantu bwekuli
Oyoti danye vigabu enjogera we mululo veo abantu bafya mazo kufa tetu cha aina kirala kitu kia kitu bade tusingo kutya che kina tetu kirozeko kitu kuga chebaba de basingo kutisa kukola chi atika tuli kuchi kufa mukya chimwa abana banambi ne chi lolecho njagala kubasaba buli muntu agume anyweze munne nete tuvanga kuchigendererwa omugenzi kirumira ngatanna fa tugama ati boyogero fa lebo siriko kula chi lolecho yogero fe ngokoze chi yakana chenyini cha koze kamilange bitamu kambi yogere mwechila kupanko lechi kuli chimu choke dekula katona lesi yange sawa saja kabaka wangari tuli munaku nyingi na yate tuli bagumu nyo kibuli kintu kine ntandikwa n'enkomerero basawa n'abanyabo tubategeza nti jakana bade n'ekirubirirwa era tukimanyi naye we yakomye wetugenda okutandikira era manyi mu government entufu ajja kuba muzira wawawe tabe w'omulamu naye yayogera batusibye bakoze buli kintu kyonna naye twagala basobola okwogera ku biruma abantu ettaka bali tute basebo ne banyaba tugenda fuuka momboze mu nsi yaffe abaana affe tebasomye ani anaakulembera ebitundu byaffe basebo ne banyabo enguudo muzirabe emyaka asatu mu munaana mu buyinza tuzze nina ne be neyaliikiridde nti bayinza obutatuuka n'olwokuba Allah wa buyinza batusi basebo ne banyabo zino z'ensonga eziruma bannansi ezibadde ziruma jakana nga sinabyazi bya bufuzi tindi saidi eno ndi wanupu ndi wawa naye munnansi munnayuganda ayina essuubi nti ne bw'aba avudde mulambo ensi abaana be basobole okusoma abaana b'abaganda be basome ettaka libeere nga lisigazi baleme muzika mulimbo naye mwe basebo ne banyaba batudde wano mukimanye nti bagenda tuzika mulimbo bwe tutayimira ku magulu gaffe ne tulwanirira ensi yaffe ensonga nyingi nnyo naye tetugenda zimalayo kubanga tuli munnaku ate bangambye n'obudde buti n'ekyenjagalo baka kasa nti twongera kuguma buli munnaffe atuvaako kyongera tuwasuubi tuwewaafu Batuyanjulire abanyabwabwe n'obuvunaanyizibwa bwabwe
kumanga banji bwana tusobola kubawa mukisobola amuzindalo tumbayo wabalapa amanyaga gangenzo wakaima musoke nsereko era mbiri denansa na municipality ndi member of parliament wa Nuuk eranga mukama wange Robert Kyagulanyi tasobote kubeerawo kubanga ali mu mirimu emitongole mu America na ye basibo ne banyabo njagala mbasaasire nsaasire eggwanga lino naye n'okusingira ddala Uganda ne Buganda nze njagala okwogera ekigambo kimu kyokka nti waliwo fayiro Katonda zeerabidde ez'abantu bannanga batutulugunya bwabanga Katonda yeerabira fayiro ez'abantu abamu njagala mukama addemu alivaizinge fayiro kubanga bannaffe abaisiraamu bagamba kuli haku walaukaana mulla mwogerenga amazima newankubadde nga gakolakawa ne lwaki abantu banditulugunyiza abantu ne batuuka okuva amazima ga Katonda nga bo bali ku nsi kuno bayinaakubatta njagala kusaasira Haji njagala nkusaasire nsaasire ne Uganda mukama atusaana njagala kusaba omubaka wa walubago ogira oyogera nga ne sipulaani jenerali kusaba osembere basebo ne banyabo abakongobazi erinnya eryange nze mukasaalo nsiasi nga ndi mubaka wa lubaga sawuzi kitalo nnyo kitalo nnyo nnyo ddala ndi mp ow'ekibiina kya national unity platform era nga fe abadde abasaale mu kwogera ku kiwamba bantu mu kwogera ku kitulugunya bantu mu kwogera ku kitta bantu buli lwe tubadde twogera ku kiwamba bantu ng'abamu ku eyo nga mulowooza mutulimba Secretary General ne President His Excellency Robert Kyagulanyi ng'agamba abantu battibwa mu kyama abantu babuzibwawo akisidenti eyasooka yeyali enyina okutwala muganda waffe Jakana n'asimattuka naye oyo eyali amutuusizzaako ekyo yalaba tamatidde n'aluka olulala olw'okumuwamba n'abeera nga yamuyina mitambo n'amukola kyamukoze olwamatira nti mu bbanga tono nnyo ajja kubanga agenda neyefuula kyamutadde naye baganda bange kiri nti omulaba atutwala omuomu naye tusirise kiri nti ekyokulwanyisa mwami Jakana kyabadde ayina gabadde magezi kyovola bati General Museveni political science yongeyo course yakijjawo mu universities zonna lwa nsonga agimanyi nti gye yasoma era gye yakozesa okulaba nti awamba Uganda n'ebyobugagga byayo n'abantu baayo mbadde mbasaba amagezi bugagga amagezi kyakulwanyisa ffenna tusome ebyafaayo tusome political science okulaba nga tukozesa amagezi ago okola ekyo mukulu Jakana kyabadde akolaki kyabadde akozesa era nga tubagamba emikwano gyaffe nja kudda mubigambo bya muganda wange nti bw'oyogera okola ki ne bw'otayogera okola ki kisingako n'oyogera amazima n'owanda ebigambo byonna n'osomesa ensi n'ofa mulamu bw'ensi eno ng'olinakoko olukulo lw'okoze eki gw'olaze naye ekitawaanya kiri katengo kyovola bantu byabadde ayogera takwatanga mundu teyenyigirangako mbuyekera naye olw'ebigambo byokka ebyamaanyi byabadde akozesa byebibaleetedde okubeera nti afa mu nfa etategeerekeka so tusaba mukama Katonda amwecumula ekitaggwawo n'obulamu obw'olubeerera mikwano gyange mukama Katonda abankomere kitalo nnyo kitalo ddala ekyokuviibwako muganda waffe amanya yenze Kiwanuka Abdalla Kayongo Mulima Mayuni anze nkiikirira abantu ba Mukono North ate nze Shadow Minister wa Internal Affairs Haji ntwala omukisa guno okusaasira ndi musajja wa National Unity Platform era nga president waffe Kyagulanyi Ssentamu Haji ntwala omukisa guno okusaasira kusookera ddala nga looyawo okuviira ddala nga tuli ffenna mu lukwagano Company Advocates nsaasira abantu b'ennyumba eno olw'okuviibwako muganda waffe ekigambo kimu kyokka kye ŋŋenda okuyisaawo nga ŋŋenda kiyisa mu hadithi y'omutume
etali iko kubusa musa kona egamba ayatul munafi kudhalatha obubonero bw'omunafu sibuli busatu idha hadatha kadhaba bwaba ayogera abeera aliba waidha waada akhlafa bwabeera yakoze endagaano ajawukanako waidha utumina akaana bwaba yeesigiddwa akumpanya hajo mazebbanga ng'otubuulira ensonga nnyingi ezikwatagana ku revolutioni gye mwaleeta wano mukununula eggwanga lino bwe mubadde mututuusizza nga mutugamba nti kati ssaawa y'abaana b'abalwanyi kukwata mu kintu ne buli eyo ayenyigira mu lutalo lw'okununula eggwanga lino mbakakasa mwami Museveni yabeefuulira era mbakakasa tuli mu lutalo lwakuleeta revolution yakubiri haji nkusaasira nnyo okubanga mwami Museveni yabalimba n'abeefuulira n'okubanga kati essaawa eno buli omwana ow'omulwanyi agezaako okugyayo omutwe nga bagyayo mbazi bagyayo nnyondo nga bakuba ku mutwe naye tubakakasa tetugenda kubatiiririra tugenda kununula eggwanga lino omulundi ogw'okubiri ssaabasajja kabaka wa buganda awangaala أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات بسم الله الرحمن الرحيم tukakane ku mukolo guno gwe tuliko jakana badde mulwanyirizi wa dembe twagala obudde bwe babakwatte naye wali abogezi abenjawulo abagenda okwogera pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu yakiikiriddwa naye waliwo abagamba mbu obubaka tebugenda kusomebwa amma tebusomebwa wakati sebatuwulirize sekuritale jjolo waffe agenda kwogera tuwuliziganye basabo ne banyabo tuwuliziganye abakulembeze b'ebibiina by'ebyobufuzi balina obudde bwabwe bagenda okwogerera tubawe obudde bwabwe okuleka ng'ebintu tetubikola mu ngeri yakifuula nnenge protoko nga bweri b'ebibiina by'obufuzi bonna bagenda kwogera balina obudde bwabwe jakanabadde bannoopu katubaaatubogere katuwe abakulu bogere abakungu bazinduza kye basaba ewe people power وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون وقد وفي هاجي نادري مقد وانجي ذكرزات ساسر قوانجي إليك ونابا تمن يوم بيو نابا فرقم عني مجفو جرنا أبا سوكو مبادي لكو هاجي نفزيكا مغاندا وفولو مطوعا إليك يانجي member of the party, HH Boga West,
ate imamu wa parliament ndi wano ganchikiride olukiko lwaba member ba parliament abasilamu ate ne kuwe mukadde wange ajabu tunaduli nzayimiridde wano ndi mwana wa mulwanyi ate ndi mulwanyi mumbeere eno njagala okubeera nga ntegeeza bavubuka bannange kubanga najo kyali myaka gya kivubuka bwe tutabeere odale tujja kumaliriza nga bye twetaaga tetusobodde bikolaki abasajja bano abakulu bahaji bunkeddeko bahaji naduli basulayimaani serujoji abalwanyi mukadde wange ali wali mukulu wange waswa bali kalege jeno okuva ekiboga babeera organized okusobola okutuuka ku mbeera gye baakolaki naye fe abavubuka n'omuzindalo tuli wano tulwanira mu ki tubeere odale lwe tujja okusobola okutuuka gye tukolaki gye tulaga mikwano gyange yagala okugamba afande jeno bali kalege mwami serujoji n'abalala nga bwe twalaana olutalo olwaleeta emirembe mu ggwanga lino tebimu ku bye twalwanira ku ssaawa zino ate bebitandise okubeera nga bikola ki bwe tuba nga tulina ba presidential advisers tulina ba advisers ku byokwerinda ndowooza nti ye ssaawa kyali kiina na kubaawo jjo okubeera nga tutuula okuwabula omukulembeze w'eggwanga ne gavumenti yonna ebitongole byokwerinda bye bize bivaako obutabanguko mu nsi eno n'olw'ensonga eyo bitereeze ensi esobole okutambula kinawadde okusinziira ku bigendererwa bwe byali nga bye twalwana kyagala kwogera bingi nyongera okubasaasira nti inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ab'ekiboga haji bakusaasidde nnyo abudulahi mina shaitani rajim alhaji kasiringanda ali muyanjama owaddo assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh bantu mmwe assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh aseera kano akagudde maka ga haji nakuli kasibujjo kalina okugezesebwa waliwo omuntu gwe tujja kadiziza nrm nga naduli yakaaba akaseera kano n'owekitiibwa nabbi muhammadi yagezesebwa naye wallahi billahi tallahi mwami museveni otutuma ebibira byaggwawo n'otutubagenda bibira abantu bali wano balina obunyiivu nattu yajjukira nga alukuluti ng'abaana b'abantu bano mubuweero nattuli ali wano muzeeyi nadduli ajjukira nga alukuluti ng'abaana b'abantu eruweero mbadde ntunuulira akatambi ng'agamba mwami museveni bw'omwana we ye kamanda naye agenda kubeera n'abaani ng'abaffe bagenda oyo enadduli yalajana bwomanyi nga nadduli yalajana nadduli atunyumiza akasaka mwami museveni weekube mutima muganda wange omubaka mwami museveni tekyetaaga ba adivaiza ye yennyini teyetaaga adivaiza kwekuba mutima nga banadduli balajana gibadi bukenya yalajana ng'omwana waafudde bidangi yalajana alonga yalajana mayongo yalajana kati naduli yalajana sesala kino mwami museveni wekuba mutima otulekere eggwanga mukirize bigesekale jeno wanu omukulu lwongoya atuuse salaamu yeeri naduli kitalo nnyo kitalo ddala naye nga sinayogera bigambo byange n'okuwaayo obubaka bwa pulezidenti nga nsabe ssaabakunzi waffe ababuuzeeko neyogere mu maaso baganda bange assalaamu aleikum warahmatullahi wabarakaatu omukama mulungi ekiseera kyonna era zemberaze banya bange basirebo ekigambo kimu kyekyembagamba mpawa atalikaaba kyewunyisa okuba nga tuli wano ng'omulamo gwajja kana naduli tekuli wano bakyagwekebejja kyanaku nnyo kutaeegwanga nokunga takbirsekitaigeno kitalo nnyo kitalo ddala taata waffe haji abdala naduli tukusaasira nnyo
olw'okuviibwako omwana wo gwe tumanyi nti obadde oyagala nnyo Jakana Naturi. Jakana Naturi zaabadde mukwano gwange era twayogera ku lw'omukaaga ne tupulaninga nti tugenda kuddamu tusinkane wiiki eno nga pulezidenti waffe akomyewo mu ggwanga. Kyanaku nnyo nti yafudde nga tetusobodde kutuuka ku ekyo tetubadde tupulaninga. Naye ekisingira ddala okutuluma yenfa gyafuddemu. Mwena mumanyi bulungi nnyo muganda waffe ono yafuna akisidenti etategeerekeka era yavaayo nnyo n'akyogera nti eyo akisidenti yali mpange, n'abyogerako byonna byonna bwe byatambula. Era n'avaayo n'ayogera engeri poliisi gyetafaayo ku investigatinga eyo akisidenti byonna byonna n'abyogera. Naye nga tanawona ne bajja ne bamuwamba mu kimotoka kya drone n'abawanjagira abasajja bajja omutwala okumujja ewakawe n'abagamba ndi mulwadde mumpe munzikirize ngene n'eddagala lyange gye muntwala. Ne bamugamba gw'osaaga tetugenda kukola ki kuwa ddagala lyo. N'agenda ne bamukwata ne bamubuzaawo ennaku nga ziizo. Era mujjukira bulungi Honorable Haji Naturi ng'awanjaga ng'ali ku TV nga tuli eyo nga twebuuza bwe baba basobola kuyisa bwe bati Oweekitiibwa muzee waffe Naturi ate abalala bo banaabayisa batya? Era bwe yavaayo ne tumusanga wali ku kkooti nga afunda nga mulwadde nnyo nnyo nnyo. Twayogera naye n'atubuulira ku nsonga y'obulamu bwe engeri gyali tanafuna bujjanjabi ate nayo السلام عليكم ورحمة الله. Ongera kubasaba ongera kubera abakwa kano mukadde kano kutuyina ebirala okusinzira ku mbeera nga bwetabuseeko tubasaba abali mu kuteekateeka munnaffe tuwanga tumaliriza tubasaba twongeremuko ku maanyi katukirize disitulikiti kano abeere ku kyajulira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Olw'embeera gye tulimu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Omukama mulungi ebbanga lyonna era ze mbeera zewe nga sinnagenda wala nina obubaka bwa mirundi esatu mu gumu. Muzikirize nsabe second member akiise obubaka bwa secretary kino oyanviire mmalirize ebya mukama wange ate ne mukama wange mu mbeera eyo. Akati kali mu kulwa kubanga ssaawa za 11 ate nazikereyeseza kuyita mu samare inna lillahi wa inna ilaihi mukadde waffe Alhaji Naturi honorable minister Matokobe abakulembeze okuva mu Uganda Muslim Supreme Council abakungubazi bannange mwenna mbalamusizza. Nze erinnya Gaddafi Nasu mangolanga ssaabavubuka mu kibiina kya National Resistance Group ekibiina Jakana mwawangali era nze njagala okubanga nkopa ku meseji ya Sheikh Anas Sesimba nti ebyobufuzi tebitwawula kubanga tetwazze kusiika era singa mwe mwatandise ku muzindaalo guno osanga singa n'okusiika kwakozeki kwagenze. Naye njagala okwebaza Haji okuva ew'obulenzi
ogende te kitambo cha la ilaha illallah Muhammad abasilamu tukiririza mu kufa era omuntu bwafa tumusabira era ffe kye tusigaliza kubeera nga tusabira era nze olunaku olwaleero nina obubaka haji okuva ku Secretariat ya National Resistance Movement era muwala we Rose Namaya ngetasoboddeko ngambye nti yafulumyemu mu disitulikiti majanga n'agenda embaale naye ajja kufuna obudde ajje akubuuzeeko era n'okutoolera mukolo saa naye agambye tukugumye tukugumize ddala tukusabira Allah abeere nga akugumya ata kuwangala kuba tukwetaaga kanti si obubaka Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tweyanzisa era mu buufu bwe bumu mukimanyi nti olutabaalo luno twalutandisa ssaawa 8 ez'ekiro era tulubaddemu munzikirize nsabe muganda wange ono ye agenda kumudakiika emu kubanga ssaawa zabiiseeko dda wagye tuludde tutambudde tutya naawubizeeko okumaliriza obubaka bwange. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Erinnya nze Nsamba Swahib Gojolonga, kitalo ekya muganda waffe Sulaimani Jakana Nabduli. Amawulire we twagafunye ku ssaawa nga 5 ez'ekiro nti embeera etabuse abaamugye Kampala okumuleetewo obulenzi baatuusewo essaawa nga 7:00 ku ddwaliro lya Orient naye olwatuuse awo ne batugamba nti awo omuntu yafudde dda naye nga babadde embeera yatabukidde wakaawe maka ge Kampala bwe tutyo tubadde mukola enteekateeka z'okuziika twabadde tuli awo pulezidenti n'asindika omu ku baminisita be ajje wa Haji Nabduli nga yeetaaga olimpooti n'okumanya kiki ekyasse Jakana. Haji tagaanye n'ansindikirako tugende tumanye kiki. Twasoose kugenda Nakaseke mu ddwaliro ne tusanga nga dokita akola ku kisolo gye takola ki taliyo ebisaanyizo tebikola ki ne tugamba nti katuvuge e Kampala ne tugenda ne dokita akulira eddwaliro lya Nakaseke dokita Ntumwa naye nga minisita yabadde akulembedde ttiimu tubadde ne RDC wa Luweero onale omukulu bwabye Richard tubadde ne MP owa Nakaseke mukyala Najjuma n'aba famire tubadde ne Umaru n'abalala okugenda okukakasa tutuuse Mulago tusanze waliwo abafa abalala bakulu ako naye olwokuba titugenze ne ttiimu nga nyine bwetwanguyiziddwa mu bintu ebimu so olwokkirewa mu tusonyiwemu nti kyekireese tugenze Mulago ate nga tulina okudda bamugyeko postmortem naye nga ripooti olw'okuba obudde bubadde bugenze ne tusaba nti bannaye okuziika kwaleero natuwe mayiti tugende nga bagitusuubiza mu nnaku 3 okugituwa so essaawa eno tetuyinza kubaga nti kikino naye mu nnaku 3 ejja kuba etuuka omukadde wa Fahaji Nabduli taata w'omwana ne famire oboolyawo tekinakyetaagisiza ne mawulire ejja kubyekola ki mu bwimpimpirwe eno lwaki tuluddeyo naye tubeebaza okugumiikiriza n'okujja mu bungi tumwebale nnyo mwebalire ddala so kanzeeyo akazindaali eri minisita abeeri ng'amaliza ensiga mulangirireyo emirambo ena mu people power Haji,
Kubaba kusadda kabana bamwe omwana natubye bamukoledde kino olonzo waitongwa
olokuwe naduli bebele ta government eno mukuyinza atisabi zemyaka 3 mumukaga na yajisabda kirabana bana munsko ekirabo kebamuwadde obuweereza bwe kutta mwana we atisegeza omulambo gobadde koko wano nebakutwale dwale nakaseke then nebakutwale nebakutwale mulago nebakole ko postmortem mudestu agala postmortem mwechisetya kana butwa modene yo buyisiramu omusiramu azikibwa azikibwa wo baba watazike dwale ero nayera mu 7 toswa mujja ajingira mateka ga busiramu ya dagedini yonna mukafiri actually mu 7 kati ye boss wa stani asingane stani amanye na busa cheki Oka tuanze nje tuanze kumbana yeye kwa kumrunji wale kusoma kana mimi kuwaeleza. Ah, ndio yale yale mbele shika yale kwa kamera kwa kupanga pe. Ebyafudde jakano muganzi mugwanga ne bwerwe gwanga kuogera mazima. Oboli yao amazima agate Gega mwaga amulete daba lavi Oboli yao amazima agate Gega amulete dokufa Allah subhanahu wa ta'ala tugamba Nti kullo nafsi nda ikatil maut Ulimunjie na wakomba kumpeke ya kufa Nabo bimuuliranga bagaliza jakano kufa Aba mtu aba ulira Ntikale senga ya fira ne muaccident Inna lillahi wa inna ilahi rajiun Nyeze nebaza jakano kugira mazima. Irafu abasigadde nga tuli balamu tugenda batulula mukamwa tubabulira mazima. Tugenda batulula mukamwa tubabulira mazima obagakawa obatega kola ki tega kawa. Tata jakana afudde nefe tusigadde wetuli. Era tugenda kubiranga tugira mazima. Bakungu mazima nange nze kirumira Hassan Lukalide omubaka akikirira katika msauti mu parliament. Nandi wa kibiina ekya National Unity Platform era president wa ffe Kyagulanyi Ssentamu Robert Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu Yenze Sekabira Dennis ndi mpaka wa parliament wakati kamu north ndi wa National Unity Platform President wange Robert Kyagulanyi Ssentamu njagala okutuusa obubaka bwange ate n'ogwa mukadde wange mwami Sekasi eri mukulu munne Haji Abdul Nadduli ng'omwana nina ebigambo bingi n'okumanya kungi eri mwana munnanga atuvudde ku maaso enkya y'olwaleero kubanga Haji Nadduli Mwami Komu Ignatius ne mzee Sekasi bwe bavanga mu nyumba emu okugenda mu nyumba endala olaba bulabi ng'omu ayingira mu kisenge kya munne nga tamaze na kukonkona kye kiraga oluganda olw'amaanyi oguliwo era ng'omuntu nange nina okunyolwa ebigambo byange mutuluba ebyo bigenda kubeera bitono kubanga nina okulumwa ng'omwana okuvibwako omuntu gwe nenkanya emyaka n'ebirowoozo na buli kimu Newe mbadde ku mavivi wano nga nze okusaasira taata Haji angambye ekintu kimu nti mutabani kuno okusomozebwa kwa amaanyi bigambo ebyo manya nja kubiddamu kubanga agambye nti yabadde amanyi nti baakwata akati aba generationi yaabwe bakatukwasiza ffe aba generationi eno akati tukatwale mu maaso naye naŋŋamba nti muganda wo ate akati akanzirizza kitegeeza ebintu biri kifuula nnenge Kyenda bye mu maaso ga Haji kibadde kiri nti akatiba kanzirizza mu myaka gino ninda kukakola ntya ebirowoozo byonna Haji bye yalina n'amaanyi ge yabiteekayo okulwanirira eggwanga lino eggwanga lifune obukulembeze obulungi eggwanga lifune services ennungi eggwanga lireme kwawukanayawukana mu ngeri za byabufuzi mu ngeri z'abyamawanga n'obuweereza obulungi butuuke eri abantu Muganda wange avudde ku maaso gaffe abadde ayogera ebigambo byangu nnyo abantu babeere n'amalagala mu malwaliro abantu babeere n'amasomero abantu bafune emirimu mu nfuna ey'ekyenkanyi waleme kubeerawo okusosolegana mu mawanga n'ebirala ng'ebyo mukadde wange katikkiro yawummula atugambye nti ensonga ezo bagenda kulaba engeri gye bazikwasaganya bazoogereko nina okukkiriza nti ensonga zimaze okufiiramu owa generationi yaffe ensonga zimaze okugula obulamu bwaki
gw'omuntu kya kusalibwa kwa maanyi nnyo. Naye nnina okukkiriza kikumu, waliwo abantu abalina omutima ng'ogwange n'emitima gyammwe migumu ng'ogwange. Njagala kubasuubiza mwami Jakana Naduli abadde n'essuubi ery'okulaba gavumenti empya ey'obwenkanya eweereza bannayuganda, tubasuubiza nti ekyo tugenda kukikola, tetugenda kukitiiririra. Ebimu ku bigambo ebyasinga okuwulikika ennyo ebya mwami Jakana ng'omusajja jero tumwire akamala okufa yayogera amazima agaali ku mutima gwe, ye mundowooza n'atugamba nti kuno kubadde kwogereza, waliwo akasiki akajja, waliwo n'embaga. Ebigambo ebyo bizeemu, bwe muba mulowooza twali tusanga mu busanzi, mugeze mumwe ebise ebise wano abantu mulabe dansi abantu gwe batema, kubanga okunyigirizibwa mu mitima gy'abantu bwe kuli. Owooti ddenyo ebigambo bye njogera bwe mululu oveewo, abantu baffe bamaze okufa, tetukyalina kirala kye tutya. Kye tubadde tusinga okutya kye kinaate tukirozeeko. Kye babadde basinga okututiisa kukola ki? Ate nga tuli kuki? Mutya kimu abaana bannambi n'ekintu. N'olwekyo njagala kubasaba buli muntu agume anyweze munne, naye tetuvanga ku kigendererwa. Omugenzi Kirumira nga tannafa yatugamba nti bw'oyogera ofa, ne bw'osiriko okola ki? N'olwekyo oyogera ofe ng'okoze ki? Jakana kyennyini ky'akoze, kati nange mbiddamu kambyogere, bwe kiba kufa nkole ki? Buli kimu nkyogedde ku lwa Katonda n'ensi yange, Ssaabasajja Kabaka wangaali. Tuli mu nnaku nnyingi naye ate tuli bagumu nnyo. Tibuli kintu kiina entandikwa n'enkomerero. Bassaabo ne bannyabo tubategeeza nti Jakana abadde n'ekiruubirirwa era tukimanyi, naye we yakomye we tugenda okutandikira. Era mmanyi mu gavumenti entuufu ajja kuba muzira, wewaawo taabeewo mbulamu, naye yayogera. Batusibye bakoze buli kintu kyonna, naye twagala basobole okwogera ku biruma abantu. Ettaka balitutte Bassaabo ne bannyabo, tugenda fuuka momboze mu nsi yaffe. Abaana baffe tebasomye, ani anaakulembera ebitundu byaffe? Bassaabo ne bannyabo, enguudo muzirabe. Emyaka 38 mu buyinza n'agunda tewali eri awanike waggulu. Tuzze nina ne be neeraliikiridde nti bayinza obutatuula, naye olw'okuba Allah wa buyinza batuse. Bassaabo ne bannyabo, zino z'ensonga eziruma bannansi, ezibadde ziruma Jakana nga sinabyazi bya bufuzi, tindi saidi eno, ndi wanuku, ndi waawa. Naye munnansi munnayuganda ayina essuubi nti ne bw'aba avudde mulamu bw'ensi, abaana be basobole okusoma, abaana b'abaganda be basome, ettaka libeere nga lisigazi, baleme muzika mulimbo. Naye mwe Bassaabo ne bannyabo abatudde wano, mukimanye nti bagenda tuzika mulimbo bwe tutayimira ku magulu gaffe ne tulwanirira ensi yaffe. Ensonga nnyingi nnyo naye tetugenda zimalayo kubanga tuli mu nnaku. Ate bangambye n'obudde buti, n'ekyenjagala obakakasa nti twongera kuguma buli munnaffe atuvaako kyongera tuwasuubi. Awo kati otuwulira, abali ku mizindaalo batugamba nti obudde butono nnyo, naye nnina okukkiriza nti obudde butumala kubanga twafiiriddwa omuntu mulamba. Wakigulise kinnoomu akukolere ku salaamu, tumanye n'enkolagana eyo gy'abadde ayina n'omugenzi. Weetuli pakanga omubiri gw'omugenzi tubaze okwetuuka. Ayina obudde obw'amangu agenda kugenda kubanga ono abadde mulwanyi, abadde muzira, era tugenda kumulinda paka mu mubiri gwe gutuuse. Olaba oli agenda mugamba kole ki? Bwe weetuli wagenda.
basore banyabo sebo tato wange haji amanyaga ngenze wakayima musoke nsereko wena kitalo onalebo katono nyo njagala okulungamya mu bano betuyita okwogera bakulembeze siwe wa tubasuubira okussa ekitiibwa mu nteekateeka nga bwe zikola ki aba ne tuwa omuntu omukisa kkiriza ebyo bye tuba tukugambye kuba esi nga tumanyi kiki kye twogera wewaawo so nsaba abakulembeze ababaka ba paalamenti batweyanjulire amanya gaabwe n'obuvunaanyizibwa bwabwe kubanga bangi bonna tetusobola kubawamukisaaaa amanya gange nze wakayima musoka ensereko era nviiridde nansana municipality ndi memba of parliament owa Nuuk era nga mukama wange ye Robert Kyagulanyi tasobodde kubeerawo kubanga ali mu mirimu emitongole mu amerika eyo naye bassebo ne bannyabo njagala mbasaasire nsaasire eggwanga lino naye n'okusingira ddala uganda ne buganda nze njagala okwogera ekigambo kimu kyokka nti waliwo fayiro katonda zeyerabidde ez'abantu bannanga batutulugunya bannange bw'abanga katonda yeerabira fayiro ez'abantu abamu njagala mukama ddemu alivaizinga efayiro ezo kubanga bannaffe abaisiraamu bagamba kuli haku walawu kana mulla mwogere nga amazima newankubadde nga gakolakibakaawa naye lwaki abantu banditulugunyiza abantu ne batuuka okuva amazima ga katonda nga bo bali ku nsi kuno bayinakubatta njagala kusaasira haji njagala nkusaasire nsaasire ne uganda mukama atusaana njagala kusaba omubaka wa lubago ogira oyogera nga ne sipulani jenerali kusaba osembere bassebo ne banyabo abakongobaze erinnya eryange nze mukasaalo nsiasi nga ndi mubaka wa lubaga sawuzi kitalo nnyo kitalo nnyo nnyo ddala ndi mp owekibiina ekya national unity platform era nga fe abadde abasaale mu kwogera ku kiwamba bantu mu kwogera ku kitulugunya bantu mu kwogera ku kitta bantu buli otubadde twogera ku kiwamba bantu ng'abamu ku eyo nga mulowooza mutulimba secretary general ne president his excellency Robert Kyagulanyi ng'agamba abantu battibwa mu kyama abantu babuzibwawo accident eyasooka yeyali enyina okutwala muganda waffe Jakana n'asimattuka naye oyo eyali amutuusizaako ekyo yalaba tamatidde n'aluka olulunku olulala olw'okumuwamba n'abeera nga yamwina mitambo n'amukola kyamukoze olwamatira nti mu bbanga tono nnyo ajja kuba ng'agenda neyefuula nti amutadde naye baganda bange kiri nti omulaba atutwala omuomu naye tusirise kiri nti ekyokulwanyisa mwami Jakana kyabadde ayina gabadde magezi kyova olaba nti General Museveni political science yongeyo course yagijja mu universities zonna lwa nsonga agimanyi nti gye yasoma era gye yakozesa okulaba nti awamba uganda n'ebyobugagga byayo n'abantu baayo mbadde mbasaba amagezi bugagga amagezi kyakulwanyisa fenna tusome ebyafaayo tusome political science okulaba nga tukozesa amagezi ago okukola ekyo mukulu Jakana kyabadde akolaki kyabadde akozesa era nga tubagamba emikwano gyaffe nja kudda mubigambo bya muganda wange nti bw'oyogera okola ki ne bw'otayogera okola ki kisingako n'oyogera amazima n'owanda ebigambo byonna n'osomesa ensi n'ofa mulamu bw'ensi eno ng'olinakoko olukulo lw'okoze eki lw'olaze naye ekitawaanya kiri katengo kyova olaba nti byabadde ayogera takwatanga mundu teyenyigirangako mbuyekera naye olw'ebigambo byokka ebyamaanyi byabadde akozesa byebibaleetedde okubeera nti afa mu nfa etategerekeka so tusaba mukama katonda amwe ekimula ekitaggwawo n'obulamu obw'olubeerera mikwano gyange mukama katonda abankomere abasebo ne banyabo kitalo nnyo kitalo ddala ekyokuviibwako omuganda waffe
amanya nze Kiwanuka Abdallah Kayongo Mulima Mayuni nze nkiikirira abantu ba Mukono North ate nze Shadow Minister wa Internal Affairs Haji ntwala omukisa guno okusaasira ni musajja wa National Unity Platform era nga President waffe Kyagulanyi Ssentamu Haji ntwala omukisa guno okusaasira kusookera ddala nga looyawo okuviira ddala nga tuli ffenna mu lukwagaano Company Advocates nsaasira abantu b'ennyumba eno olw'okuviibwako muganda waffe ekigambo kimu kyokka kye ŋŋenda okuyisaawo nga ŋŋenda kiyisa mu hadithi y'omutume etaliiko kubuusa buusa kwonna egamba nti ayatul munafiqu thalatha obubonero bw'omunafu si buli busatu idha hadatha kadhaba bw'aba ayogera abeera alimba wa idha waada akhlafa bw'abeera yakoze endagaano ajaawukanako wa idha utumina akaana bw'aba yeesigiddwa akumpanya Haji omaze ebbanga ng'otubuulira ensonga nnyingi ezikwatagana ku revolutioni gye mwaleeta wano mukununule eggwanga lino bwe mubadde mututuusizza nga mutugamba nti kati ssaawa y'abaana b'abalwanyi okwata mu kintu ne buli eye ayenyigira mu lutalo lw'okununula eggwanga lino mbakakasa mwami Museveni yabeefuulira era mbakakasa tuli mu lutalo lwakuleeta revolution yakubiri Haji nkusaasira nnyo okubanga mwami Museveni yabalimba n'abeefuulira n'okubanga kati essaawa eno kuli omwana ow'omulwanyi agezaako okugyayo omutwe nga bagyayo mbasi bagyayo nnyondo nga bakuba ku mutwe naye tubakakasa tetugenda kubatiiririra tugenda kununula eggwanga lino omulundi ogw'okubiri ssaabasajja Kabaka wa Buganda awangaala أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات بسبب الرنيابو سبتو لرسي بكاكاني كمكورو قلو قتوليكو جاكانا فاقلا أبود بابكواتي naye waliyo aboogezi ab'enjawulo abagenda okwogera pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu yakiikiriddwa naye waliwo abagamba mbu obubaka tebugenda kusomebwa mma tebusomebwa wakati sebatuulirize sekuritale jjolo waffe agenda kwogera ayogereze omup basabo ne banyabo tuwuliziganye basabo ne banyabo tuwuliziganye abakulembeze b'ebibiina by'ebyobufuzi balina obudde bwabwe bagenda okwogerera tubawe obudde bwabwe okuleka ng'ebintu tetubikola mu ngeri yakifuula nnenge ebatuulirize bwetuba babuulize puloteko nga bweri batugire sabuulize b'ebibiina by'obufuzi bonna bagenda kwogera balina obudde bwabwe jagala abadde bannuupu katuwe abakulu boogere abakungu bazinduuza kye basaba ewe people power Yeah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. ولنبلونكم بشيء من القوم والجوع ونقص من الأموال والأنفس وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون مكاتب وفهاجي نادري مكاتب وانجي ذكرزات ساسرة وانجي إليكو نابا تبني ومبايو نابا فبقماني مجفوشونا abaso kuubagira kuhaji no kuzika muganda wa kono mtowa nilinye liange sababu nuru mahamudu mutumba memba wapato echa chiboga west ate imamu wa parliament ndi wano nganchiki ribde uluchiko raba memba wa parliament abasilamu adene kuwe mukade wange ajabu tunaduli nzaimilite wano ndi mwana wa mulwanyi ate ndi mulwanyi mumbere eno jagala okubeera nga ntegeeza bavubuka bannange kubanga najo kyali myaka gya kivubuka bwe tutabeere odale tujja kumalirizanga bye twetaaga bye tusobodde bikolaki abasajja bano abakulu bahaji bunkeddeko bahaji Naduli basulaimani Serujoji abalwanyi mukadde wange ali wali mukulu wange wasu abali kalege jeno okuva ekiboga babeera organized okusobola okutuuka ku mbeera gye bakola ki naye fe abavubuka n'omuzindalo tuli wano tulwanira mu ki tubeere odale lwe tujja okusobola okutuuka gye tukola ki gye tulaga mikwano gyange njagala okugamba afande jeno bali kalege mwami Serujoji n'abalala nga bwe twalana olutalo olwaleeta emirembe mu ggwanga lino temimu ku bye twalwanira ku ssaawa zino ate bye bitandise okubeera nga bikola ki bwe tuba nga tulina ba presidential advisors tulina ba advisors ku byokwerinda ndowooza nti ye ssaawa kyali kiba kiinala kubaawo jjo okubeera nga tutuula okuwabula omukulembeze w'eggwanga ne gavumenti yonna ebitongole byokwerinda bye bize bivaako obutabanguko mu nsi eno n'olw'ensonga eyo bitereeze ekyasobola okutambula kinawadde okusinziira ku bigendererwa bwe byalika bye twalwana kyagala kwogera bingi nyongera okubasaasira nti inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ab'ekiboga haji bakusaasidde nnyo abudulahi minashaitani rajim alihaji kasiringanda ai muyanjama owano assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh bantu mwe assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh aseera kano akagudde maka ga haji nakuli kasibu jjo kalina okugezesebwa waliwo omuntu gwe tujja kadiisi za NRM nga Naduli yakaaba akaseera kano n'owekitiibwa nabbi muhammadi yagezesebwa naye wallahi billahi tallahi mwami Museveni otutuma ebibira byaggwawo n'otutuma genda bibira abantu bali wano balina obunyiivu Naduli ajjukira nga alukulutinga abaana b'abantu bano mu luweero Naduli ali wano muzeeyi Naduli ajjukira nga alukulutinga abaana b'abantu eluweero mbadde ntunuulira akatambi n'agamba mwami Museveni bw'omwana we ye kamanda naye agenda kubeera n'abaanyi nga abaffe bagenda oyo Naduli yalajana bw'omanyi nga Naduli yalajana Naduli atunyumiza akasaka mwami Museveni weekube mutima muganda wange omubaka mwami Museveni tekyetaaga ba adivaiza ye yennyini teyetaaga adivaiza kwekuba mutima nga banaduli balajana gibadi bukenya yalajana ng'omwana waafudde bidangi yalajana alonga yalajana mayombo yalajana kati Naduli yalajana sesala kino mwami Museveni weekube mutima otulekere eggwanga mukirize bitasakala jana wandu omukulu luwangoya atuse salamu yeri Naduli kitalo nnyo kitalo ddala naye nga sinayogera bigambo byange n'okuwaayo obubaka bwa pulezidenti nga nsabe ssaabakunzi waffe ababuuzeeko neyogere mu maaso
baganda bayenga assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Omukama mulungi ekiseera kyonna era zemberaze banyabange basiremo ekigambo kimu kyekirimu agamba mpawa atalikaaba kyewunyisa okuba nga tuli wano ngomulamo gwajja kanani natuli tekuli wano bakyakwekebejja kyanaku nnyo kutaweeza eggwanga lino okuwunga. Kitalo nnyo kitalo ddala taata waffe Haji Abdallah Naduli tukusaasira nnyo olw'okuviibwako omwana wo gwe tumanyi nti obadde oyagala nnyo Jakana Naduli. Jakana Naduli zaabadde mukwano gwange era twayogera ku lw'omukaaga ne tupulaninga nti tugenda kuddamu tusinkane wiiki eno nga pulezidenti waffe akomyewo mu ggwanga. Kyanaku nnyo nti yafudde nga tetusobodde kutuuka ku ekyo tetubadde tupulaninga. Naye ekisingira ddala okutuluma yenfa gyafuddemu. Mwenna mumanyi bulungi nnyo muganda waffe ono yafuna akisidenti etategeerekeka era yavaayo nnyo n'akyogera ng'eyo akisidenti yali mpange n'abyogerako byonna byonna bwe byatambula era n'avaayo n'ayogera engeri poliisi gyetafaayo ku investigatinga eyo akisidenti byonna byonna n'abyogera. Naye nga tanawona ne bajja ne bamuwamba mu kimotoka kya drone n'abawantagira abasajja bajja omutwala okumugya ewakawe n'abagamba ndi mulwadde mumpe munzikirize ngende n'eddagala lyange temuntwala ne bamugamba gw'osaaga tetugenda kukola ki kuwa ddagala lyo n'agenda ne bamukwata ne bamubuzaawo ennaku nga ziizo era mujjukira bulungi Honorable Haji Naduli ng'awanjaga ng'ali ku TV nga tuli eyo nga twebuuza bwe baba basobola kuyisa bwe bati oweekitiibwa muzeeyi waffe Naduli ate abalala bo banaabayisa batya era bwe yavaayo ne tumusanga wali ku kkooti nga afunda nga mulwadde nnyo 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 twayogera naye n'atubuulira ku nsonga y'obulamu bwe engeri gyali tanafuna bujjanjabi ate nayo zaliwa ati kamukoroka bano Mwese kumumbia hapa kusendeze Mwese Sumwara Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tongera kubasaba kongera kubera abakakano mukadde kano kutuma ebirala okusinzira ku mbeera nga bwetabuseeko tubasaba abali mu kuteekateeka munnaffe nga tumaliriza tubasaba twongeremuko ku maanyi katukirize disitulikaza abeere ku kyajulira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Olwo embeera gye tulimu Muhammad sallallahu alaihi wasallam acha salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Omukama mulungi ebbanga lyonna era zembeera zewe nga sinnagenda wala nina obubaka bwa mirundi esatu mu gumu muzikirize nsabe second member akiise obubaka bwa secretary kino oyanviire mmalirize ebya mukama wange ate ne mukama wange mu mbeera eyo akabi kali mukulwa kubanga sawa za 11 ate nazikereyeseza kuyita musamare inna lillahi wa inna ilaihi mukadde waffe Alhaji Naduli honorable minister abakulembeze okuva mu Uganda Muslim Council
bakungu bazibanange mu namba la musiza zerinya Gaddafi Nassou mangolanga saba kubuka mu kibiina kya National Resistance ekibiina jakana mwawanga era nze njagala okubanga nkopa ku message ya Sheikh Anas Sesimba nti ebyobufuzi tetwawula kubanga tetwazze kusiiba era singa mwe mwatandise ku muzindaalo guno osanga singa nokwagenze naye njagala okwebaza Haji okuveewo obulenzi ogendete mu kigambo kya la ilaha illallah Muhammad abasiraamu tukkiririza mu kufa era omuntu bw'afa tumusabira era ffe kye tusigaliza kubeera nga tusabira era nze olunaku olwaleero nina obubaka Haji okuva ku Secretariat ya National Resistance Movement era muwala we Rose Namaya nga tasobodde kubaka anambye nti yafulumyemu mu disitulikiti majanga n'agenda embaale naye ajja kufuna obudde ajje akubuuzeeko era n'okutoolera mukolo saa naye agambye tukugumye tukugumize ddala tukusabira Allah abeere nga akugumya ata kuwangala kuba tukwetaa anti so obubaka assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tweyanzisa era mu buufu bwe bumu mukimanyi nti olutabaalo luno twalutandisa ssaawa 8 ez'ekiro era tulubaddemu munzikirize nsabe muganda wange ono ye agenda kumudakiika emu kubanga ssaawa zaviiseko dda wagye tuludde tutambudde tutya naawubizeeko okumaliriza obubaka bwa Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Erinnya nze Nsamba Swahid Gojolonga, kitalo ekya muganda waffe Sulaimani Jakana Nabuli. Amawulire we twagafunye ku ssaawa nga 5 ez'ekiro nti embeera etabuse, abaamugye Kampala okumuleetawo obulenzi baatuusewo essaawa nga 7:00 ku ddwaliro lya Orient naye olwatuuse awo ne batugamba nti awo omuntu yafudde dda naye nga bawadde embeera yatabukidde wakaawe mu maka ge Kampala. Bwe tutyo tubadde mu kukola enteekateeka z'okuziika, twabadde tuli awo Pulezident n'asindika omu ku baminisita be ajje wa Haji Nabuli nga yeetaaga ripooti n'okumanya kiki ekyasse Jakana. Haji tagaanye n'ansindikirako tugende tumanye kiki. Twasoose kugenda Nakaseke mu ddwaliro ne tusanga nga dokita akola ku fisolo gye takola ki taliyo, ebisaanyizo tebikola ki. Ne tugamba nti katuvuge Kampala ne tugenda ne dokita akulira eddwaliro ye Nakaseke Dokita Ntumwa naye nga minisita yabadde akulembedde ttiimu. Tubadde ne RDC wa Luweero onale omukulu bwabye Richard, tubadde ne MP owa Nakaseke mukyala na Juma n'abafamire, tubadde ne Umaru n'abalala okugenda okukakasa. Tutuuse Mulago tusanze waliwo abafa abalala bakulu ako naye olwokuba titugenze ne ttiimu nga nye bwetwanguyiziddwa mu bintu ebimu, so olwokkirewa mu tusonyiwemu nti kyekireese tugenze Mulago ate nga tulina okudda. Bamugyeko postmortem naye nga ripooti olw'okuba obudde bubadde bugenze ne tusaba nti bannaye okuziika kwa leero mutuwe maiti tugende nga bagitusuubiza mu nnaku 3 okugituwa. So essaawa eno tekiriza kubaga nti kikino naye mu nnaku 3 ejja kuba etuuka ku mukate waffe Haji Nabuli taata w'omwana ne famire oboolyawo ekinaakyetaagisiza ne mawulire ejja kubyekola ki
mwini pindiwe nuruwachi tuludeyo yetuwe wazo mdumi ikiriza no kujama mwini tumeva lenyo mwewa iledala so kanze ya kazi dali ya pindista averinga manize nisika ulangirile ye mirambe na mpipo pao Haji, I'm not tired. To change leadership, top leadership. Kwage biragiro byonna gye biva. Ekyo nyanja kivunda ku mutwe because byenjogera sibiyogerera abantu. And I don't need people to appreciate me. Now I'm doing this for my country. Abantu abamu balowooza nti these struggles ze twayingira twajja ku worship people, to worship political parties, no. Oba oli Musoga, oba oli Muganda, ebya tribe tebitugasa. We are removing a dictator. Ambulera gye balimu mwe bagamiramu enkuba, oba omusana, yagibawa. Ate kati ekirala mu kye mutamanyi lwaki yabadde mukambwe nnyo mu kalulu kano. Hashtag eno, era nze abaana ba Nuupu nabagamba kubanga ebintu ebimu babikola ffe nga tebatubuuzizza. We are removing a dictator. Eyo hashtag yali mbi nnyo. Bw'ogamba we are removing a dictator. Dictator nga digging in. Tujja kukukifuba. Dictator nga agamba yeye kukifuba nga digging in. Kusinza ku bigambo bya Gashumba byali bimenyawo obutegeevu bwe naye ate n'alowooza nti ati ye bwe yategeeza ffe yali amenyawo obutegeevu bwe side eno. Naye ate bw'abanga yakyasobola okuvaamu ebigambo ebifaanagana ku ng'ebyo. Kyo kimwewuunyisa. Museveni taliva wano na kalulu. Obuyinza asobola obuvaamu nga yasazeewo gwabuwa. Aleka kusiriza budde. The problem is to change leadership, top leadership. Kwage biragiro byonna gye biva. Ekyo nyanja kivunda ku mutwe because byenjogera sibiyogerera abantu. And I don't need people to appreciate me. Now I'm doing this for my country. Abantu abamu balowooza nti these struggles ze twayingira twajja ku worship people, to worship political parties, no. Oba oli Musoga, oba oli Muganda, ebya tribe tebitugasa. We are removing a dictator. Ambulera gye balimu mwe bagamiramu enkuba, oba omusana, yagibawa. Ate kati ekirala mu kye mutamanyi lwaki yabadde mukambwe nnyo mu kalulu kano. Hashtag eno, era nze abaana ba Nuupu nabagamba kubanga ebintu ebimu babikola ffe nga tebatubuuzizza. We are removing a dictator. Eyo hashtag yali mbi nnyo. Bw'ogamba we are removing a dictator. Dictator nga digging in. Tujja kukukifuba. Dictator nga agamba yeye kukifuba nga digging in. Kusinza ku bigambo bya Gashumba byali bimenyawo obutegeevu bwe naye ate n'alowooza nti ati ye bwe yategeeza ffe yali amenyawo obutegeevu bwe side eno. Naye ate bw'abanga yakyasobola okuvaamu ebigambo ebifaanagana ku ng'ebyo. Kyo kimwewuunyisa.